Atamatu yo famire yo mukulu jeno yo editi wabura Museveni abana n'abazukulu essaawa zino nga nabo bali ku bunkenke olw'ekirwadde ekibala kitaabwe embirizi yadde mbu bavuddeyo ne bakakasa nti kirwadde kya COVID naye ate mbu omukulu ayina ebirwadde ebirala ebitali ekyo ekya COVID bakirese kugezaako creatingawo mbeera ya diversion n'okuteekawo embeera y'okuba nti basobola oteekateeka lockdown just in case waliwo ekiba kituseewo bino omukulu ASP asiimwe yeyaleese bwinoono n'agamba nti bo banga bannoopu tebalina buzibu nga ne webasawo lockdown ya myaka 10 kasita bafuna amawulire buli omu gaayagala okuwulira nti omukulu tiwabula azikidde abannoopu nno abasajja bali siriyasi ate bo bakowera ddala abaana bo bakowera ddala naye nga famire yo ey'omukulu tibabulwa eri mbweraliikirivu olw'embeera kitaabwe oba jjajja waabwe jalimu nga bagamba nti ekituufu kiri nti atabenangako mu mbeera bwetyo extent jalimu sala za mukama ze ziyinza okuzza ebibye okusinziira ku bafamire eggwanga bwe yatuukidde okuba nga naye alyesonyiwa n'abaako baalikwasa abamu bali running omanya omukulu embeera yo sinungi Progen Media omupya subscribing.